Popin Media. Nzaalibwa omukazi omukyala gwe bayita Rachel Nalwooza ali awo Ndeeba, alina emyaka 93. Nze mwana we omuggalanda, ate abasinga baganda bange bonna tubaziise. Kale bwe nafunye essimu jjo nga ntegeezebwa nti omukyala oba oli awo yenkana ne maama asuuliddwa wabweru, so nkeereye kubanga mbadde Kampala, naye maama nsaba otusaasire, omulembe gwaffe sigutegeera, nange ebintu ebikolebwa sibitegeerera ddala kubanga tuweddemu empisa. Ate naye atunula ng'omwana we atulugunya nnyina, n'owagira omwana wo atulugunye nnyoko. Kyentegeeza kitegeeza ki? Saagala kunenya nti gwe wakuza obubi, saagala kunenya kubanga ne bweba wakula bubi nnyo waliwo ke bayita ak'obuntu akabuze mu ffe. Tuli bisolo, tetukyalina kusaasira eri baana b'abantu. Omululu gufuuse omululu. Bayibuli egamba etteeka eryokutaano, Bayibuli egamba nti tyanga bakadde bo. Bayibuli egamba kitaawo n'ennyoko obasangamu ekiki, ennaku zo zibeere ki nyingi mu nsi Katonda gyakutaddemu. Kkiriza gaana, teri asobola kuwangaala kwabo kwebakola, kubanga etteeka eryokutaano balikoze eki. Katonda munyiivu olw'amaziga go. Osuze otya omukadde emyaka 80 n'omusobyo mu luggya mu mpewo? Tulina tutegeera. Era nze nkubizi regional police commander nemugamba ŋŋenda kukola omusango guno, ŋŋenda kumenya kufulu, ŋŋenda kusuula buli ekiri munda wabweru, nteeke omukadde mu nju ye asobole okuddayo yebake mu nnyumba ye. Era mugambye oba osindika polisi oba togisindika, nze ŋŋenze kuba baŋŋambye RDC yabadde wano, ne baŋŋamba nti Collins yabadde wano, ne baŋŋamba nti poliisi yabaddeko wano, naye bonna ne baleka omukadde mu mpewo. Munansonyiwa, nze bampita Nantaba Aida Erios. Sirinda, sitya biduduma, sisobola kulya nguzi nga ntunulira ebyo ebigenda mu maaso, kubanga buli ajja wano mpulidde agenze nga alina kyakutte mu nsawo, ate mpulidde erinnya ly'omunene ayagala oggula wano RPC ankyaliwo, ninda DPC tanatuuka, ninda DPC. Twakamala okugyamu ebintu bibadde bingi bambi, so tulinda bitanda, tulinda supaana bazirete tusumulule ebitanda. So naye ebisinga tubifulumiza bibadde byonoono. Ono omukadde yamukasuka ebweru, buli kimu n'akikasuka ebweru. RPC agambye ekitanda mukize munda mama kwaba yebaka. Eyo ejja kubeera life imprisonment singa akwata ku bulamu bw'omukadde, kubanga tuvuddeyo tukitegedde nti asobola omutuusaako obulabe. N'olwekyo temweraliikirira, singa akikola ekinaamubaako yakoze ki, amateeka gagenda mumukwatako nga bwe gakola ki, nga bwe galagira. Ne regional police commander ngambye ali mukubajja okwerolera ku mbeera eno, so temutya, security ya maama anaamukwatako yamanyi. Naye mbadde njogera, ensi eno eragawa? Bwe mukuba tooki tulagawa? Bwe mpulidde erinnya ly'omuntu ayagala oggula wano n'olususu lukoze eki, kyova olaba onyagibwa, teryayamba. Kyova olaba bantaddeko ekikono mbavire mu disitulikiti bakole byebakola ki, bakukasuka ebweru nga tewali akola ki. Bino bye baagala mu Kayunga. Nze munansonyiwa, bino sisobola biraba. Mukama teyampa mutima ogwo. Ze mundu ze mulaba zinkuuma, Museveni yazimpa zisobole okunyamba okuyamba abanaku. Kyova olaba nkuuma nsobole okuyamba abatasobola kwekola ki. So anwanyisa amala biki, naye akuuma omukulu yaani ye Katonda. Bwe mbanja nembadde sibanja nga ngamba bugambi nti alhamdulillah. Webaze, webaze. Yebaza nnyo mukyala kuba mukyala Nantaba okunziza engulu abadde atula nga nkaabwe ekiro kyonna emmere nga tempoomera.